Manyi emirimu egimu, deal ezimu zifiira ku ba reception. Gyoyinza osanga ba receptionist bano abasinga bagenda ne banyoomesa abantu amaaso. Oli n'agenda n'ajja nga katonga nga mutonotono. Kati nagamba kati ono n'agamba kati ono talina kyaŋŋamba. Baagala biri bamu. Kati agenda okujja, omuntu abeera akuleese, ogenda okutuuka, abamu bakulemesa n'otutuuka gye wandiraze. N'omugaye ekyamazima, nina appointment n'omuntu bwanaga, aa, tojja kumulaba, tojja kumulaba. N'omugamba neetaaga omuntu, tojja kumulaba. Nze Ate balina nakirabako omuze, emirundi mingi. Balina omuze akubuuza olutuuka nti abeera bwati, babeera ku ssimu saawa bina, bali babeera ku ssimu oba babeera ku wifi wa zi offices zaabwe. Oli abeera wangi nnyabo, ate n'okigwako ng'obadde nnyabo oba ng'olina mulungi musingako. Kino sikyogera nti kiwabula abawala babiyisemu nnyo nnyo. Omuwala n'ajja ku reception n'asangako omukazi nga mukazi oba nga muwala, byaka gyegimu, yali ku reception, amutunuulira bubi, nagamba, "Wangi nnyabo, obadde ogamba ki? Oyagala ani?" Ate ekizibu Olina naye appointment, taliiwo, kyokka nga waali. Ekizibu bwe abakyala kye muyina, ebiseera ebisinga omukyala tayagala amusingako. Ah, ah, sinze mba nakutonda bwengi. Ah, ah, ate kino kya butonde Kkiriza nti kyammwe. Guno mulimo.